Abakungu abali mu kikumi balambira abakulize university ezenjalo sako na matendekero bakunganide wali ku setendekero ya Kampala National University wansomka ogwabwe ogubataba ogwa Uganda Vice Chancellors Forum mu lukumana lwabwe olomundi ogwomwenda olunonno batesezzaamu ensonga ezenjawulo eziyinza okubayambako okulongoosa ebyensoma sako nebanjigiriza mu ggwanga Uganda ogera okulaba nga nabo bongera okulisaako ettaffaali ensinkanyo ekulembeddwamu Minister Mary Okruti kula minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza sako n'emizannyo Janet Kataha Museveni atasobodde kubeerawo olw'emirimu emitongole. The fact that they work together, the fact that they do not see each other as competitors but as people in the same service sector really is a very good sign for education in Uganda. But of course all this is happening because government has also put in place a conducive atmosphere for higher education, for education in general. Ebimu ku biteeso bano ne bakulembeza mwe muli eky'emyaka ebiri egya siniya eyokutaano ssaako n'eyomukaaga okuggibwako olwo nno ogumu guteekebwe ku musanvu gya primary ssaako n'omulala guteekebwe ku zi yunivasite nga bwe kikolebwa ku mulano mu ggwanga erya Kenya era nga basuubira nti kino kyakuyambako nnyo mu kulongoosa ebyenjigiriza by'eggwanga lyattu. Ba vice chancellors abatudde wano bagezaako okunoonya okutema empenda butya bwe basobola okusupporting oba okuwagira abayizi basobole okutambuza emirimu gyabwe obulungi. Kwaze ensonga endala gye tugenda okwogerako gavumenti ne universities za gavumenti n'ezitali za gavumenti tetukyalina kuvuganya kubanga ffenna tuteekeddwa okutunulira ku mulamwa nga gugamba eggwanga lyaffe ebyenjigiriza tugenda bitereeza tutya. Abamu balina ebirowoozo ebigamba nti eno senior 5 ne senior 6 bijibwewo omwana asome primary bamala okutuula atule ne senior 4 agende butereevu mu university. Nze ngamba abamu bagamba nti ekyo kijja kutuyamba okwongera omuwendo gw'abayizi abayingira mu university naye ekyo tekimala, twetaaga okutuula ku mmeeza ffenna tuwanye ebirowoozo tunyumyemu tulabe n'amawanga agatwetoolodde wano mu East Africa goga genda kikola gatya. Ya kulia setendekero wa KIU Professor Muhammad Mpeza Mihigo agamba nti bukyomukaga guno okuteekebwawo wakiri gugasa ettaffaali kubenjigiriza mu ggwanga lyattu era ng'ono mwana ttu ayozaayozezza bonna abagutuulako. Tambudde nnyo ngaba vice chancellors mu Uganda olwasembayo lwajja wano nga KIU twakyaza ne tubaako bye tuteeseesa ne tubaako ne bye tukkaanyizza okukola. Ninesanyu nti ebisinga bikoleddwako na abantu edda baberanga university zaberanga zivuganya naye bagenze okukizuula nti bwe mba nina omusomesa professor omulungi nga KIU ng'asobola okuyambako ewalala ekyo nakyo kyetaaga tukisanyukireko. Wabula etteeka likyakalubyemuko National Council oba n'ebitongole ebirala byetaaga nebirowooza butya bwe tweyambisa abakugu abatono be tuyina tusobole okutraining abalala mu kifo ky'okubeera mu eri enkola ey'edda. Omukago guno ogwa Uganda Vice Chancellors Forum gwatandikibwawo mu gwa 1997 n'ekigendererwa eky'abakungu bano okugatta emitwe okuteesa ku biki ebiteekeddwa okulongoosebwa mu byenjigiriza mu ggwanga Uganda. Ola okuliwo kati gavumenti kwewa abayizi kiyambye kinene nnyonyo. Akasente kakyali katono n'abayizi abakafuna bakyali batono n'entandikwa simbi ekyo kyekituufu. Ate ebadde eyamba nnyo abayizi abasoma emisomo nga gya science na technology. Namukago bano bwe bamu ku bakulira zi university ez'enjawulo amatendekero ssaako n'amu ku bakungu okuva ministry evunaanyizibwa ku benjigiriza mu Uganda. Abel Kitako ow'ensonga yakusakidde eggulire lino kula 44 leggulo.